Omukyala yeetikka olubuto emyezi 9 naye ate mu kaseera k'okuluzaala luluma nnyo. Naye ate ekirungi luba lumuluma kasiibuluzo. Njagala obategeezaako bannayuganda. Buli lw'ofunanga okusoomoozebwa okunene nnyo naddala mu mbeera eno gye tulimu, jjukira ku mukyala w'olubuto. Omukyala w'olubuto amala n'olubuto emyezi 9. Wakati myezi egyo 9 wabeerawo okusoomoozebwa n'obulumi obw'enjawulo. Ne waalisoose ne weebuuza nti lwaki bw'aba agenda kusumulukuka ate obulumi busukka nnyo? Ekintu kyonna ekinaaleeta essanyu kibeeramu obulumi bungi nnyo. Njagala obategeezaako bannayuganda. Tutambula ne tutambulira mu bulumi naye ate baabadde batutuuse ku bulumi obusembayo. Kabonero ak'essimbalaala. Bannange tunaatera okutuuka gye tugenda. Temupowa temuggwamu maanyi ku ssaawa esembayo. Omukyala bw'aba asindika omwana ku ssaawa esembayo, waliwo w'atuuka ng'awulira ayagala kunafuwaaweddemu amaanyi. Naye abasawo ne bamujjukiza nti weetisse obulumi buno emyezi 9, obulumi bwengedde obufulume. Ate lwaki weekuteera? Yongeramu amaanyi mu kusindika omwana. Nammwe bannayuganda mbategeeza, twongeremu bwongezi maanyi. Naye olubuto lw'enkyukakyuka lutuuse okuzaalibwa. Buno obulumi obungi bwe tufuna kabonero akalaga nti abutusindikira ayidde. Kabonero akalaga nti abutusindikira atidde. Kabonero akalaga nti tulumwa obulumi obusembayo oba tukwatibwa ku kyende ekisembayo. Kubanga gwe baakutteko wa waggulu ayatola w'enkyukakyuka. Bwe bulumi obukyasinze okuweebwa bannayuganda naddala abanyigirizibwa kasita okwata kwayatola w'enkyukakyuka. Ke baakutte kwayatola w'enkyukakyuka. Obulumi bwatweyongedde naye ate ekigendererwa ky'omulabe kyabadde kyakutunafuya. Obadde okimanyi nti omukyala bw'aba azaala wabeerawo Katonda ne wabaawo Sitaani? Sitaani amugamba amabi eviireko obulumi bungi nnyo. Eno Mukama ng'amugamba nti buli kirungi kiva muntu oyo. Bw'oba oyagala okusanyukira omwana ono, kkiriza akuluma ate kkiriza okozese obukugu, okozese obuvumu, omusindike. Buli kirungi kyonna kireeta akatuuyo. Munnayuganda awulira ng'onafuye essaawa eno, munnayuganda awulira ng'olemereddwa essaawa eno, nkutegeezaako ekintu kimu: olubuto lw'enkyukakyuka lunaatera okuzaalibwa. Tugumidde obulumi okumala emyaka egikunukkiriza mwana, kubanga weyajja mwaka gwa 1987 n'alagirawo obubi, yajja 86 mu 87 n'akyusizaawo ssente y'engumi gye yasooka okukuba munnayuganda. Ng'abadde owaakakadde bakuwaako 75, mu bufunze ng'akubye 99,300 obwo obulumi obwasooka. Mu mwaka gwe gumu nattiramu Dr. Lutako Mikayira Andrew. Tufunye obulumi bungi nnyo ku mulembe gw'omusajja ono. Naye buno obwasusse obwatukanze nnyo, saagala butumalemu maanyi. Kubanga ekigendererwa ky'omulabe kya kunafuya, ekigendererwa ky'omulabe kya kumalamu maanyi, ekigendererwa ky'omulabe kya kusindikira sigino nti olaba Bobi bamukuba, maama nze sinkunye waabwe futu soja. Olaba Bobi bamukuba, maama nze agenda waakoledde olukuŋŋaana. Ekigendererwa kyabwe kyakunafuya ggwe munnayuganda. Kubanga Bobi si enkyukakyuka. Bobi yayatolawo enkyukakyuka. Ne waliwo abagoberezi b'enkyukakyuka. Bagamba anaasaasaanya endiga tokuba zo, wabula kuba omulaalo zisaasaane. Essaawa eno bagezaako tusaasaanya nga bakuba omulaalo waffe kubanga ffe tuli ndiga mu kisibo. Naye bwe kiba nti omulaalo bamukubye tusaasaane, ate tubalage nti tusobola okukuŋŋaana. Weewaawo olusala ebyayi ku nkolo lulekera Munyeera kwandaala, naye ate ebiseera ebisinga olusala ebyayi ku nkolo lulekera Munyeera kuzuukuka na kwongera kubeera mu kalabakalaba. Muzuukuke, mwongere obuvumu, mwongere okubeera abakalabakalaba. Bannange mbategeezaako, tuli mu ffumbiro emmere eyidde naye wadde ng'omukka gutugenda nnyo mu maaso. Tewali alirya ku mmere naddala mu kyalo nga tasoose kuseesaako mu masiga, nga tasoose kukutamako mu masiga.
tewali mufumbi alijisa mmere nga tasose gumira mukka mu kiyungu. Bannange tugumira omukka mu kiyungu, akamwenyu mwenyu n'essanyu tugenda kubifunira ku lujjuliro. Nengera bwe ntunula mu maaso awo, wano waliwo olufu era waliwo okutuuyana okuyita mu lufu luno, naye ate eri bwe nnengera ndabayo embaga, ndabayo olujjuliro. Temuggweramu wano maanyi, kubanga wano we baagala obbamaliramu amaanyi ate olubuto we lwengeredde era lutuuse okuzaalibwa. Njagala nnyo tubeere ng'omukyala agenda okuzaalwa omukyala w'olubuto, yeetikka olubuto emyezi mwenda, wabaawo ebisoomooza nga naffe we tusanga ebisoomooza. Naye ku ssaawa esembayo ng'ebyo ebimusoomooza binaatera okufuluma, ate bireeta obulumi bungi nnyo, n'atuuka ekiseera ng'ayagala kuwanika. Naye bw'aguma n'asindika, ekyo kiggwa. Kyokka ate ekyewuunyisa bw'asindika, omwana asooka kumuwa sigino nti, "Maama ntuuse." Bannayuganda bannange, naffe essanyu tugenda kulifuna. Kama mbaya, ni mbaya. Bino byonna bye balowooza nti byakumalamu maanyi, kyokka ate bikulage nti omulaba atidde kubanga asusse. Bw'olabanga ng'omuntu akoze ekisusse, Mungu n'akuyamba n'okisimattuka, manya nti ayidde era toyina kuddiriza. Kakati njagala tubeere ng'abasogozi. Akasubi katufumitidde mu lyato, naye wakati mu tufumitira mu lyato gubadde gunaatera okummuka. Tuggyemu ekigere, tuggyemu ekigere. Sikeekana akaseera akatuufu ak'okuggyamu ekigere mu mubisi gw'enkyukakyuka guno ogunaatera okukola embeera nga gunyumuke tunywe. Abapoliisi, abasirikale, sijja kukoowa kubajjukiza nti ensobi ze mukola mujjukire. Baagamba bagenda ttandika zivunaana mmwe ng'abantu, temwamanya kye baagala bakozesa. Baagamba battise baganda bammwe ku oda zaabwe, baagala babattise mikwano gyammwe ku oda zaabwe. Oli n'abeera nga mu butuufu omulaba wa nnyindo eri eti, "Nakugapiga adui twende Bwana." Naye nga adui gwe bakugamba muganda wo. Oli bubi ng'ono muganda wo, era ne mu manifesto ye mwoli ofuna 3,500, we bajjako NSSF 2,500 kikwata. Kikuyambe ki era kikuyambe kitya? Ono akubonyaabonya kutumo tte baganda bo, ye ali bulungi. Era ne bwafuna omukisa ogudduka talidduka naawe, teweerabira. Eyakugamba piga dui twende Bwana yeggyako dda omusango, ye yagamba buli ky'okola okikola ku loto kya kikola lwa yunifoomu ya poliisi, agenda kudduka gwe bakwate ekiwedde. Ugende kalabba ak'obwereere nti wakola bampaane kusanyusa batakusiime, gwe ate singa baali baakusiima lwaki totambula nga bo? Lwaki abaana bo tebasomera baabwe gye basomera? Lwaki ababo tebalya nga ababwe bye balya? Lwaki ababo tebasula nga ababo bwe basula? Ne gye mukoma okulwana beekuumire mu buyinza, mmwe gye mukoma okubeera obubi? Abasirikale ba Uganda, mmwe be nnaakasoosa okulaba abalunda ebizibu. Ffe tugobaganya bizibu. Buli kizibu we kiri twagala kigobaganya misinde kutuviira. Abasirikale aba Uganda, ate mmwe muli ku bizibu mukuuma. Ekizibu ekyammwe bye mmwe muli mu kukikuuma. Ekyo ekizibu y'ensonga lwaki abaana bammwe tebasoma. Ekyo ekizibu y'ensonga lwaki abaana bammwe balya bubi. Ekyo ekizibu y'ensonga lwaki muswala ne muddayo waka mu matumbi g'obudda nti, "Maama, omwana yakutumye eky'okuzannyisa." Ekyo ekizibu y'ensonga lwaki temuyina mirembe mu maka, omukyala yakusaba ez'enviiri n'omugamba linda omwezi guggweko, gugenda okuggwako ng'owedduuka owagundi owagundi abanja nga tosobodde kufissaawo, zimulekerawo za nviiri. Mubupunze nti mmwe mukuume ekizibu.
Chokka je mukoma okukuuma ekizibu, je mukoma okuba mu buzibu, nabagamba era nkyabalangira. Je mukoma mukuumira mu buyinza, te agenda okukoma okulya enkoko, mwe mulyenga enkoko. Je mukoma mukuumira mu buyinza, te agenda okukoma osula nga malayika, mwe musulenga embizi. Ye mwe bitonde byenna kasoso okulaba ebikuuma ekizibu kyabyo. Amagye ga Uganda ne poliisi. Ye mwe kitonde kyennakasoosa okulaba ekikuuma ekizibu. Kakati nawulidde Museveni aye amagye, aye military, aye poliisi ey'ekika kyonna ku nguudo ezituuka ku ddwaliro ensambya kambuze, omumuwa bukuumi. Nga bwe bumu bwe mwamuwadde n'atafuna buvune. Nga bwe bumu obukuumi bwe mwawa Yasini Kawuma. Nga bwe bumu bwe mwawa Rita Nabukenya. Bwe bumu bwe mwawa Dani Cheyune. Bwe bumu bwe mwawa Michael Kalika Zigiwaini. Bwe bumu bwe mwawa Sweet PPC. Bwe bukuumi bwe bumu bwe mwawa bonna be matta ku 18 November. Bwe bukuumi bwe bumu mu bukunze kappa eri mukuuma mata. Obe mbwa eri mukuuma nyama. Kyenneebuzaamu ekyo. Kappa bagikuumisa amatobe mbwa bali bagikuumisa ennyama. Obukuumi obwo bwe mutaddaawo. Bwe bukuumi bwe bumu bwe mwamuwadde olunaku olweggulo. Oba tubatende bwe mumuwa ennyo obukuumi obw'ekika ekya waggulu. Mwagambye yagudde, yaseeredde, taseererangako bukyakula kutuuka wano. Bw'aba yaseeredde, then mwe mubeera mutemu much concerned. Bibakwatirako we yaseeredde. Mubeera mutemu much concerned, amagye muyiwagaki? Ku ddwaliro. Enguudo ezituuka ku ddwaliro, musiba zaaki? Kubanga temujja kugamba nti tuli mu kublocking abantu bagenda mu accessinga. Wabula mugenda kugamba nti oli muntu wa buvunaanyizibwa, tumuwa bukuumi nga bwe mwamuwadde olunaku olweggulo. Bantu mmwe tuli Baganda bammwe. Uniform tedetermininga whom you are. Nchiddamu basirikale mwe. Uniform tedetermininga whom you are. Omusayi gwo gukulukutira mu gwe gudetermininga gwanu. Ne bwe ndiyambala ekanzu nga ndi mu Kristo, tekinfuula musiraamu era tekideterminga kikyendi. Ne bwe nyambala omudaali nga ndi musiraamu, tekideterminga kikyendi. Kakati mwe mwasalawo uniform ebeere nkwafu nnyo okusinga omusaayi gwammwe. Uniform ebeere nkwafu nnyo okusinga omusaayi gwammwe. Tetujja bakolimira ne tugenda kugamba kimu, temumanyi kye mukola era tetugenda kkoowa gye muli, kubanga bw'obooleze ka bebiko ne kakwonoonera totuga, okayonja n'okomyawo n'olira. Tugenda bakwatanga abaana abatamanyi kye bakola era tetugenda kkoowa beesi bako na kubajjukiza nti muli mu mbeera eno lwa musajja ono basirikale mmwe. Era kye mwakoze oba ono musirikale munnammwe kye yakoze mmwe abasirikale tekyaggyewo ofa yammwe. Ofa yammwe yakakadde buli mwezi ekyaliwo ekya standinze. Ate teweerabira yabasuubizi ba 2 mu gumu. Kitegeeza nti wayiseewo emyaka 5 nga to omudobonkanya w'ekonomi akyaliwo. Tujja kuzongerako. Mumuli baana, tetujja kubakyawa, tetujja kubanyiigira, temumanyi kye mukola, omuzadde tapowa. Omwana we naye waliwo lwatuuka naye n'atendewalirwa n'azaalukuka. Otherwise, mwebale nnyo Baganda bange ne bannyinaze, mwebali eddala mwenna. Abasabidde His Excellency Bobi Wine, abasabidde omukulembeze, abatukubidde ku busimu, waliwo abankubidde ku busimu. Yeeko yogera ye, kati njogere ki? Njogere ki ku mbeera eyo yabaddewo nange ndi muntu neekanga nga bwekanga? Ekyabadde kisinga obukulu kukuwa updates ku biki ebiva eri sinze yeekolera itongwa. Kujja kwogera ng'ate olwedde waliwo obutambi obutambula okuva eri. Bannange, nange ndi muntu neekanze nga bwe weekanze. Otherwise, tubeebaza mwenna. Soka enkubire seeka. Seeka tuwe ku dduwa tuve wano.
Seka angata kuata. Seka. Seka mate grace. Hello, seka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ugambo utia mkade wangi. Maulile sima alunji jetuli eno sebo. Maulile gana kunyo buliwoyita wuna kwenye mira. Kuroza chichechi dako. Iwaba angabaso uro kuata kufika ya Uganda. Ekwati densi. Iwaba anga omwana omuto. Ataina na buvunanyi. Ziba busobola kulabirira bantu babiri baba satu baba na. Okubera anga asobola kuata emundu. Najifuza mkulembeze we kuanga maulile sima alunji naka muganda wangi. Sima alunji na ye. Sebe nsonge nkubisi zesi msheki, sonko waru na badiru. Yesu. Ya kukusabotu weye duo, osokotu webalize Allah kubiaba degulo, ero mutusabile. Atu anguiza, atu gondeze mumbera yenchu, kachuka kubaku chemba denso mesa wanabantu. Era tukumiro mkulembeze wafe, paka mu Uganda mpya, era ne Uganda mpya jinyumiro. Yarwani didajira beko na fena. Okusoka kansoka ne maze Allahu jalla wa ala wechitibu musasizi wechize chinji yesema oyo achasobodde okubera nga asasira mukulembeze wafe president wafe his excellency Robert Chagulanyi Sentamu okubera nga achasobola okusa wanga nkukakasa era nebyenjogera mbikakasa wallahi billahi wallahi Chagulanyi nami Miranga tasa mkaseera kano nga ekyamuleete okubeera nga tasa kyavudde ku kubeera nga balowooza nti obuyinza bungi njagala okukakasa wallahi nzite yandibadde na mirembe nkukakasa kinera nti kukakasa era nkakasa nga n'abakukola bakimanyi nti we bakolera ekikyamu kyonna ekijjawo Kyagulanyi awo baba bamaze okutabangula eggwanga lyaffe newankubadde bagamba nti be bakuuma ddembe naye ate be baleeta okubeera ng'eddembe balijja ku bantu so be basosonkereza naye tulebaza Allah omusasizi w'ekisa ekingi eyasaasidde Robert Kyagulanyi Sentamu okubeera nga mu kaseera kano akyassa era nga akyategeera bulungi nsaba Allah jalla wa ala w'ekitiibwa ayongere okubeera nga amutukuumira kubanga Kyagulanyi n'amala akyankalana Kyagulanyi alabeera nga tassa wallahi n'eggwanga lijja kubeera nga teriisa n'abalowooza nti balina obuyinza nabo bayinza obutasobola kussa nga we baagala era tebayinza buyinza tebasobola kussa ssebo so kyenyinza okwogerako ku nsonga eyo Kyagulanyi n'amala abeera nga tassa n'abalina obuyinza akaseera katuuka nga nabo tebassa ekyo njagala kikukakasa so nja kusaba Uganda yaffe n'abana Uganda n'abalowooza nti balina obuyinza yes, abantu bonna tubayise kyenkanyi nga bw'oyagala obulamu naye waabwagala nga bw'olina famire naye lw'alina famire siyinza kuva waggulu nga sisabidde ku mukulembeze wange edduwa neebaza Allah okubeera nga akyamuwadde obulamu ate n'okusaba Allah ayongere okumuwonya n'okumukuma ng'ali mulamu ya kutanika ni al-fatihe no nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tijikuti lanyo nchi umulade yenda wabanga alwade omusavira na yenga esura eso kirwako yesura tu al-fatiha sura tu al-fatihe no agamu kumanyagayo yesura tu shifa esura wonya so nja kusaba aba uliriza na abalaba basome mirundi musanvu zenyezo utasobola kumala kujusuma mirundi musanvu ni yenga njusuma bulikasera Naye gwe awuliriza osobola okugisomya emirundi musanvu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Edweno njisoma nga njisabira Robert Kyagulanyi Sentamu His Excellency President wafe owa Uganda mu kibiina kya National Unity Platform na buli mulwadde yenna yakosebwa kubanga itongwa njagala okukakasa abantu bangi nnyo bw'oba olabye obutambi abaana bangi basambiddwa abaana bangi balinnyiddwa so obuvuno obwatuusibwako saba Allahu jalla wa ala w'ekitiibwa abeere nga abusaasira ng'agamba nti Allahumma rabbi nas عظم أذبر بعث الشفاء وأنت الشفاء لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر
Deru hasakima ai Allah nsamubire ngo sasira mukama wange His Excellency Robert Chagulanyi Sentamu asalatu ala azima rabbi ash'aru azima ayyashia faqa ay Allah nsamubire ngo sasira Robert Chagulanyi Sentamu Allahumma rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abdika wa ana ataatika wa ataatika mastata'tu أعوذ بك بكلمات الله تمات من شر ما خلق أعوذ بك بكلمات الله تمات من شر ما خلق أعوذ بك بكلمات الله تمات من شر ما خلق اللهم إنا أسألك خيرا ما في هذا الأمور يا الله وأسألك خيرا ما بعده اللهم إنا أسألك خيرا ما في هذا اليوم يا الله وأسألك خيرا ما بعده أي الله تكسب نفسي وكساس دروت وبرونج ولي مرونا برونو دروت ونبرونج ولفن يمر وبرونا كرونو يا الله تلابك ونسي يفنج يجوسو بكلم Allahumma amina. Allah ay Allah tukulide ku mulembo omuseveni ay Allah tuzalibwa ku mulembo omuseveni ay Allah tuwasiriza ku mulembo omuseveni twagala okulaba ku mulembo omwagulanyi ay Allah twagala okulaba ku generation yempya ay Allah twagala okulaba ku generation yempya ay Allah kwenda nyine bitonde ay Allah kwenda nyine kutonda mukulembeze ay Allah mukulembeze mu Allah gwe mali ku muluki gwe kabaka wa bakabaka ay Allah tukusaba ne His Excellency Robert Chagulanyi Sentamu omwe ku mukulembeze wenseno ay Allah tukusabobu mukulase ay Allah tukusabobu mukulase ay Allah nakitwabe kukulembezewe ay Allah tubere mu nsi ya Chagulanyi Sentamu ensubize ay Allah subhanahu wa ta'ala ay Allah watugamba nti bwe tunakusabanga naddala omuntu ng'alyazaamanyiza ay Allah tujja kubeera ng'omuvaamu ay Allah nzikiriza nti tulyazaamanyizibwa nnyo ay Allah ng'abavubuka ay Allah batukozeeko effujjo ng'abavubuka ay Allah rijimu yayagaliza yeka ay Allah ay Allah naffe otukulase okukulembeze ay Allah tulage nsi okukulembeze bwa Robert Chagulanyi Sentamu obulina okutambula ya Rabbi ya Allah Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin yasiru Assalamu alaikum wa rahmatullah barakallahu fikum toyanziza mukadde wange toyanza nyo Sheikh Sonko Haruna Badiru gwensembyayo Hightower Hightower beera vigilant, beera bulindaala. Sigambye nti obeere coward. Ngambye beera vigilant. Kubanga, gwe alabikira mu butambi okubanga omanyi ekyabaddewo ekisinga. Bali kubulizaamu obujulizi. Kyentegeeza nti bali kubulizaamu obujulizi. Kitegeeza bayinza okusaanyaawo. Bamancho sobolo kola ate oyine tuli ekitereke kyewalabye. Beera vigilant, Hightower, todda waka, eddwaliro ne bwe liba liwedde.